Nkusabira ku lw'abaana abalongo b'ensi, ku lw'abaana abalongo abatuukiridde, ku lw'abaana abalongo abatuukirivu. Nkusabira buli kimu ekyesibye ku lulwo, ekyesibye mu bubwo, ekyesibye mu mikisa gyo, kitaggulukuke, ebibyo bite, ebibyo bisumululwe. Bwe buba bunyiivu nga buli mu bajjajjaabo, bakakkanye obusungu. Nkusabira mu linnya lw'emizimu egikutuddeko, mu linnya ly'omuzimu omukulu ogukutuddeko, jjajja w'omuzzukulu, jjajja kkakkanya obusungu, omuzzukulu omuwa obusobozi, omuzzukulu omuwa obuganzi mu nsi, omuzzukulu yeyagale. Sinziira mu bw'omwoyo ogutuukiridde oguntuddemu, eddoboozi ery'omwanguka nga nkusabira gwe muzzukulu gwe abonaabona mu nsi muno ku lw'emisambu emizadde egy'ensozi awamu n'ennyanja, bakwasizeeko, bakwatireko, bakulwanirire ebyo byonna ebyali byasibwa bisumululwe olwaleero luno, olunaku luno, ofune ekyamagero mu bulamu bwo, ofune okusumululwa mu bulamu bwo, ofune okweyagala mu bulamu bwo. Mu linnya ly'amayembe amazadde, amayambirizi, amalwanirizi, amakuumi, gakuume by'okozeewo ewatali kukumpaganyizibwa. Nkusabira ofune essanyu, nkusabira ofune ekitangaala, nkusabira emisanvu egiri mu bulamu bwo giveemu, nkusabira ekizikiza ekibadde mu bulamu bwo kiveemu, nkusabira ebikoligo byonna ebibadde mu kkubo lyo biveewo, empingu ezibadde mu bulamu bwo ziveemu, kasibi abadde mu bulamu bwo aveemu, ebisiraani ebibadde mu mirimu gyo biveemu, emyoyo emibi egikulondoola bulijjo gikuveeko, amalogo g'otamanya gye gaava gakuveeko, empewo enkyamu ezitali zammwe ze wasanga obusanzi mu masaŋŋanzira zikuveeko, emyoyo egy'ekizikiza ngikugobako olwaleero gikuveeko, emizimu ginnakyeyitize give mu bulamu bwo, ebikolimo n'ennimi embi ebikuwerekera buli wodda bikuveeko, obukyayi obukutambulirako bukuveeko, obutakola obukutambulirako nga tokola ng'emirimu okugifuna gyakkekwa byonna bikweyambule, embeera embi eyakwambala okuva mu buto ekuveeko, buli kikyamu ekyambadde obulamu bwo kikuveeko mu linnya lya bajjajjaffe. Mu linnya lya bajjajjange, mu linnya lya bajjajjaabo, mu linnya ly'emisambwa gyattu, mu linnya ly'amayembe amazadde, mu linnya lya Lubaale Sserubaale, mu linnya lya Ttonda Ebutonda, mu linnya lya Ddunda Ttonda Namugereka Kiwamirembe, mu linnya ly'emyoyo egituukiridde egitalemererwa. Ayi bajjajjange, ayi emyoyo egintuddeko egituukiridde mu byonna, mwana ggwe funa enjawulo, mwana gwe kkaliza ekyenyi wansi, mwana gwe nkusabira ekyakulema okifune, kye walowoozaako okifune, okyuse embeera, obadde tosasulwa osasulwe. Funa okukkiriza mu mutima nti bajjajja we bali, bakukwatirako w'otasobola. Jjajjawo waali, jjajjawo akuwulira. Tuuza omwoyo gwo wansi, teeka ekyenyi wansi, ddamu nti ayi jjajjange nkuyita, ddamu nti ayi jjajjange nkukowoola, ddamu nti ayi jjajjange wooli, ddamu nti ayi jjajjange nfuna okulemererwa, ddamu nti ayi jjajjange mbonaabona, ddamu nti ayi jjajjange nfuna tesanyusa, ddamu nti ayi jjajjange nnoonya busobozi, ddamu nti ayi jjajjange sirina kye mmanyi ku byaliwo. Gamba nti mu linnya lya bajjajjange mwenna ab'ekika n'abantuddeko, gamba nti nze ataamanya byaliwo mu kusooka, gamba nti nze ataamanya bya nju yaffe, gamba nti nze ataaliyo mu kusobya, gamba nti ndi mwana bwana ataamanya byaliwo mu kusooka, gamba nti kuba okusaasira n'okusonyiwa ku lw'abali abansookawo, gamba nti siina kye mmanyi ku byonna ebyaliwo. Ayi Kabaka bulamu, ayi Kabaka wa bakabaka, nkuyita Mukama wange, nkuyita oyambe muzzukulu ono. Nkimanyi nti omuluma ayi Mukama wange, nkimanyi nti omutuddemu ayi Mukama wange, nkimanyi nti omubanja ayi Mukama wange, anti wantuma, wankuutira okutuukiriza emirimu gyo. Ayi Mukama wange, ngituukirizza bulungi. Wansuubiza okwogera bawulire, wansuubiza okuwonya, wansuubiza okutabagananga n'emisambu egiri ku bazzukulu, wansuubiza okumpa olulimi oluteeseganya ne lubaale aba ku bazzukulu. Bwe gutyo Mukama wange bukedde, muzzukulu ono abonaabona, muzzukulu ono akaaba, muzzukulu ono ensi yamulekawo, muzzukulu ono ensi yamwegaana, ab'ekika kye buli omu ali ku lulwe. Ayi Mukama wange Kabaka bulamu, nkusaba okkakkanya obusungu, okusaba embeera edde mu nteeko. Mukama wange bw'onoomubuzaako obwekyusizo, agenda kuggyawo obusobozi, agenda kuggyawo obusobozi. Ayi Kabaka, ani anaamuwa nga zimubuze? Ayi Mukama wange Kabaka, siima nkwanjulire bino. Olwaleero buli omu alowooleza mu nsawo za munne. Ayi Kabaka bulamu, omulembe gw'okuwaanyisa gwali gwa luli. Omwana wo ono yeetaaga obusobozi, afune obusobozi asobole okuttaanya ebbanja. Ani anaamuwa? Ani alimuwa? Ani alimutunulamu mu kaseera k'okulemererwa? Mukama wange nkuyita, kukoowoola ayi Ssaalongo, kukoowoola ayi Ssaabalongo, kukoowoola ayi Ssewaswa, kukoowoola ayi Ssewamala, kukoowoola ayi Nnyinimu, kukoowoola ayi Beene, kukoowoola ayi Sseggwanga, nkukoowoola ggwe Ssebyama, kukoowoola ggwe anyiize bw'ati. Kakkana ayi Kabaka, kakkana ayi bulamu, kakkana Mukama wange. Wansuubiza nti ndi kukkakkanyanga eri omuzzukulu gw'ogenda okutta. Wansuubiza nti ndi kukkakkanyanga eri omuzzukulu gw'obuzizza ensimbi. Bukedde ayi Kabaka, omwana wo ono abonaabona, tafuna busobozi bumumala ayi Kabaka, kukowoola n'emisambwa gyo gyonna egy'ennyanja wamu n'olukalu, kukowoola n'amayembe go gonna amazadde era amasakirizi. Mutaase mwana gwe, nkutaasa mwana gwe, kaliza ekyenyi wansi mwana gwe, nkutaasa. Kabaka kkakkana, kabaka kkakkanya emisambwa gyo ayi Kabaka nnyini buyinza, ayi Kiwanuka Sseggulu ligamba, ayi Ssenjuba Sserubwatuka, ayi Ssenyondo Ssemanda, ayi Kiwanuka eyanyiga bw'otyo, kakkanya obusungu ayi Mukama wange. Omwana wo ono akaaba, omwana wo ono talina mirembe, mwe bazadde be talina agenda kumumanya. Tebakyamubalamu magezi, talina agenda kumumanya. Mwana gwe bakwesamba, Mu bugenderevu. Bakwerabira. Bakwawukanako mu ndowooza. Oli bw'omu mu ndowooza. Weewuunaganya bw'omu. Tolina kuwuliriza. Tolina ddoboozi. Kaakano nzize. Mu linnya ly'omwoyo ogutuukiridde oguntuddeko. Mu bwakabaka. Mu linnya lya Kabaka Bulamu. Nannyini bitonde. Nannyini kubifuga. Kabaka saasira muzzukulu ono tali bulungi, talina busobozi, teyeeyagala. Mwana ggwe gamba nti seeyagala, gamba nti mbonaabona, gamba nti sirina mwasirizi, gamba nti sisasulwa ekyo, gamba nti seesobola, gamba nti neetaaga obuyambi bwo ayi Kabaka. Gamba nti Kabaka kakkanya obusungu. Gamba nti nziriramu ku lw'ensobi ziri ezaakolebwa abansooka. Gamba nti ndi mwana wa kibungu. Gamba nti sirina bwendi. Gamba nti ayi Kabaka mpa obusobozi. Gamba nti nkusaba obuganzi. Gamba nti nkusaba babboosi banjagale. Gamba nti ayi Kabaka. Gamba nti ayi nnannyinimu. Gamba nti nga ggwe sseggwanga nantalemererwa. Mugambe nti nsaba obuganzi. Mugambe nti nsaba okunnyongeza omusaala. Mugambe nti nsaba okunkyusiza mu mirimu nfune ogunjaamu. Mugambe nti naakusinzanga. Mugambe nti naakutenderezanga ayi Kabaka Bulamu. Mugambe nti nja kukola by'oyagala. Mugambe nti siri mujeemu naye butamanya. Mugambe nti Kabaka kkakkanya ku busungu, kakkanya ku kibonerezo. Musabe, musabe, musabe akkakkanye obusungu. Gamba nti kkakkanya obusungu ayi Beene. Ayi Ssebyama. Mugambe nti ndayira okukuumanga ebyama byo. Ndayira okutuukiriza byonna by'onondagira. Mugambe nti mu kaseera kano nsaba okununulibwa. Mugambe nti nsaba okunkwasizaako kuba seeyinza. Mugambe nti ensi yansuula. Mugambe nti nzigirawo ekizikiza onteerewo ekitangaala. Mugambe nti bwe kunaaba okukubikka nja kuba mwangu nnyo. Mugambe nti bwe kunaaba okumanya obulongo bwo nja kuba mwangu. Mugambe nti bwe kunaaba okuzzaawo ebyasoba nja kukikola. Ayi Kabaka, ku lw'okusaba kw'omwana ono, muddiremu ayi Mukama wange. Ku lw'okwaziirana kw'ayaziirana, muddiremu ayi Mukama wange. Ku lw'amavi g'atadde wansi, muddiremu ayi Mukama wange. Ku lw'ekyenyi ky'atadde wansi, muddiremu ayi Mukama wange. Ebibadde byesibye mu bulamu bwo bitaggulukuka okuva n'olwaleero. Enjegere ezibadde mu bulamu bwo zitaggulukuka okuva n'olwaleero. Ebisiraani by'obadde nabyo byonna bikweyambula okuva n'olwaleero. Abalabe b'obadde olina mu bulamu bwo bonna bakuveeko okuva n'olwaleero. Amalogo bulijjo g'otambula nago gakuveeko okuva n'olwaleero. Obulumi bw'obadde olina mu nnyama yo bukuveeko okuva n'olwaleero. Amaggwa agabadde gakufumita mu nnyama yo gakuveeko okuva n'olwaleero. Omutima gwo gubadde gwamenyeka olwaleero tereera. Obadde tofuna busobozi olwaleero obufune. Ofune obusobozi weesobola olabirira ezzadde lyo. Lubaala kukwatireko nga nkowoola omuzimu omukulu okutuddeko. Amayembe g'ekika kyo amazadde gakukulemberengamu mu buli ky'ogenda okukola. Emitego gye wali watega egy'ensimbi gyonna gitaggulukuke. Ebipapula by'obadde onoonya okukyusa eggwanga biyitemu. Obusobozi bw'obadde onoonya okutereeza bajjajjaabo n'okwesobola mu bulamu bwo byonna bitaggulukuke. Ebisiraani bikuveeko. Omwoyo gw'ekizikiza gukute. Emizimu emikyamu egitali gyammwe gikuveeko. Oyambalwe emizimu gya bajjajjaabo emizadde. Oyambalwe emizimu gya bajjajjaabo emirambulukufu. Oyambalwe emizimu gya bajjajjaabo egyazaala ne girera ne gikuza. Oyambalwe emisambwa gya bajjajjaabo emizadde. Oyambalwe lubaale weewammwe akwagaliza obugagga. Oyambalwe emisambwa emikozi. Oyambalwe emisambwa emitabaazi. Oyambalwe eddungu ssekayiggira. Oyambalwe kayizzi kayiggira. Oyambalwe amayembe amasakirizi. Oyambalwe abasambandege. Oyambalwe kiwanuka omukkakkamu. Oyambalwe mukasa w'ennyanja yerula amakubo n'emikisa. Oyambalwe muwanga awanguzisa abalemereddwa. Oyambalwe bamweya n'ayigga agaba ng'omulalu. Oyambale balemererwa, oyambalwe bamweyana owa ddiiru atega n'ategulula nga kuliko ensimbi kuliko ejjamba. Oyambalwe amaanyi amakozi. Oyambalwe okwerulirwa. Oyambalwe emikisa. Ofune, ofune, osasulwe nga tofiirizibwa. Mpaawo kitakya, mpaawo kitaggwa. Tewatonderwa kubonaabona, tewatonderwa kukaaba. Tewali kitakya, tewali yatonderwa kubonaabona, tewali yatonderwa kukaaba. Bwe gibanga myoyo gya bajjajjaabo, tutabaganya okuva n'olwaleero, tukkiriziganyiza okuva n'olwaleero, tukoze endagaano ne bajjajjaabo, bakukkiriza okukola ofune obusobozi, bakukkiriza ofune obuweerero, bakukkiriza ofune akalembereza, bakukkiriza okukola ng'ofuna, bakukkiriza okukyusa mu mbeera, bakukkiriza okubeera omuganzi. Tuukiriza ebyo ebiri kugambibwa. Tuukiriza ebiri kugambibwa. Ojja kubeera emirembe mu nsi muno. Ojja kweyagala mu nsi muno. Funa obusobozi, funa, funa, funa emirimu, funa, funa embeera ennungi, funa, funa okweyagala mu nsi, funa, funa emirembe mu maka go, funa emirembe mu kkubo, funa emirembe mu mirimu gyo, funa emirimu ku mulimu gy'okolera, funa emirembe mu babboosi bo, oyogere bawulire, dizibwa eddoboozi, dizibwa eriiso egganzi, dizibwa okwagalibwa, dizibwa emikwano emigabi, dizibwa emikwano emifunyi, dizibwa emikwano emirungi. Abantu ababi bave mu bulamu bwo, abataagaliza, abantu abakolimakolima bakuveeko. Ayi Kabaka obagobere wala. Funa emikisa, funa, Funa omukisa, funa omukisa ogw'ekitangaala. Ewatabadde ekkubo waddewo ekkubo mu linnya lya jjajjaffe Kawumpuli omuyego kkubo sseruggula miryango. Ewabadde ekizikiza waddewo ekitangaala mu linnya lya jjajjaffe Kiwanuka nannyini kumulisiza bazzukulu, nannyini kumulisa nsi eno Ssenjuba. Sseggulu ligamba akkakkanye obusungu mu bulamu bwo. Mu linnya lya Kabaka Bulamu eyantuma, mu linnya ly'eddoboozi mwentudde Omulangira Jjuuko Munnabuddu, funa ekyamagero, funa okukyuka mu bulamu bwo, funa essanyu ery'olubeerera, emigugu emizito gyonna gikutikkulweko, amaanyi g'otasobola gakutikkulweko, nga bw'otabba, nga bw'otaasobya, jjajjaawo akuteeremu obwangu. Tukweyimiridde okuva mu mpewo z'abajjajjabo bali b'otaalaba, okuva mu maanyi g'ekika kyo gali amabereberye, okuva mu kitundu ky'omuzimu omukulu jjajjaawo, okuva mu linnya ly'ekika kyo mw'osibuka. Tukweyimiridde nga bwe nasuubizibwa okufuna eddoboozi erikkakkanya emisambwa amu n'amayembe, erikkakkanya Lubaale atudde ku bazzukulu mu bulungi ewatali bubi, ewatali kiragiro, ewatali kukakibwa. Ku lw'abajjajjaffe tetunaatuulanga ku mmeeza ne tuteesa, abateesa tebayomba. Ayi Lubaale atudde ku muzzukulu ono, kakkanya obusungu. Ayi jjajjaffe omuzimu omukulu, ayi jjajjaffe nannyini nsonga, ayi emisango emizadde gikuŋŋaanira ku muzzukulu ono, mumuweemu akadde akole, mumuweemu obudde akole, mumuweemu akalembereza. Mwana bwana, mwana muntu, mulya mmere talina kyamanyi. Mukube nga muwumba engalo, mumuddize ekisa, temukuba kutta. Amaggwa agabadde mu mubiri gwe gaveemu, obulumi obubadde mu mutwe gwo, okusiiyibwa olususu, okulumbibwa endwadde za kandida nga ziva mu bw'omwoyo. Ayi Kabaka Ndawula, kakkanya obusungu bwe muzzukulu ono awone yekka. Omutwe ogubadde gukuluma gukakkane. Embeera ebadde ekutuukako embi eggweewo. Ayi bajjajjaffe, weewaawo, weewaawo, weewaawo. Saba kibe nga weewaawo. Saba eddoboozi lyange lituuke ku buli muzzukulu yenna, ow'obulenzi n'ow'obuwala. Embeera ekyuke mu linnya lya bajjajjaffe. Embeera ekyuke mu linnya lya Kabaka Bulamu. Embeera ekyuke mu linnya ly'omukono gwange guno gwe ngolodde ku lulwo gw'atadde ekyenyi wansi, ku lulwo gw'ampadde omwoyo gwo, ku lulwo gw'ampadde okukkiriza, ku lulwo gw'akkiririza mu bujjajjaffe, ku lulwo agamba nti bajjajjaffe we bali, emizimu emizadde wegiri, emisambwa wegiri, amayembe g'ekika wegali, lubaale waffe waali, lubaale si mubi, lubaale si mutemu, lubaale awuliriza, lubaale akkakkanya obusungu, lubaale akuddiza obusaasizi. Kweyimiridde gwe mwana ggwe, kweyimiridde musajja ggwe, kweyimiridde gwe omuzukulu w'obuwala mukazi ggwe, kweyimiridde ofune embeera ekyukakyuka, ekyukakyuka ey'amaziga eggweewo, agabadde amaziga gifuuke emirembe, okubadde okubonaabona bifuuke essanyu, okubadde okwennyamira, okubadde okumenyeka omutima, odde emirembe mu bulamu bwo, mirembe gikomewo. Weewaawo, nsaba kibe nga weewaawo era nga weewaawo. Bweza nnyo, bweza ddala, bweza obw'abalongo, bweza obw'abamaama, bweza obwa Lubaale Mukasa, bweza obw'ennyanja, obweza obwereere, emirembe emirembe, emirembe gyokka, emirembe gyonna, bweza nnyo, bweza ddala. Nsaba kibe nga weewaawo era nga weewaawo, weewaawo era nga weewaawo. Muzzukulu ggwe ekyenyi wansi, amaaso gatunuze waggulu, gamba nti mu linnya ly'obweyimirize okuva eri Omulangira Jjuuko Munnabuddu, mu linnya lya Kabaka Bulamu jjajjaffe, Kabaka wa byonna nnannyini mu Sseggwanga Musota, nsaba okwanukulwa, nsaba obweyimirize bunzikeko bwonna mu mwoyo gwange ne mu bajjajjange. Jjajja bwe wabaawo ebbanja nja kutuukiriza ewatali kkakibwa, naye mu bweyimirize bwonna nsaba mumpe ekiseera, Nsaba mumpe obukozi, nsaba mumpe obusobozi mu bulamu bwange, obusobozi obungi ddala, tuukirize ebirooto byange. Jjajja nabamanya, jjajja era ŋŋenda kubamanyira ddala. Neewaayo n'omwoyo gwange, ayi Kabaka gy'oli, kakkanya obusungu, omwoyo gwange ngukuwadde. Jjajja mpa obusobozi, jjajja mpa ebiseera, jjajja mpa okukola, jjajja mpa okwongezebwa omusaala, jjajja mpa okuganja mu bakama bange mu mirimu gyange. Nsaba enkyukakyuka mu mirimu gyange, nsaba okukyuka kw'okukola kwange mu mulimu gwonna gwe nkola. Jjajja nfune obusobozi mu bulamu bwange, mu zzadde, mu lubaale, jjajja nja kutuukiriza. Nsaba kibe nga weewaawo, ddala nga weewaawo. Kale wandula eddusu mu kibatu kyo ne mu ddusu mu kibatu kyo, ebigambo byo bikwambale mu maaso go, otambulenga nabyo olubeerera. Weeyise engalo zo mu maaso, ddamu owandulemu eddusu mu kibatu ky'eno ne mu kibatu ky'eno, ogambe nti eddusu lino lintambulireko mu maaso gange na buli andaba yenna na buli gye mpitira. Ddamu weeyise engalo ezo mu maaso, z'ekyenyi wansi okikoonewo, oddemu weeyise engalo ezo mu maaso, ogambe nti nsaba mbeere endabirwamu mu byonna bye nsabye n'obweyimirize bwonna. Ayi Kabaka, ndabwe, ŋŋanje, nfune obusobozi, buli we nkuba omutwe mbe nga nfuna obusobozi n'obuganzi. Nsaba kibe nga weewaawo era nga weewaawo. Akukuume liiso ddene Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe. Yenze Omulangira Jjuuko. Munnabuddu.